Yes, ku PROJOURN Media, gwe na josenzira, okubanga, yomotu kumukutu, ochaliko, tugamba, uwebali kubanga kuli, iranga tugamba, uwebali kusubscribinga, gwe ya subscribinga, nonyigana akade, tukwebaza, uwebali kubiranga, chintu ochikuwa saganya. Yes, onako ulwa lero, tukulete de story ndala, yomukulu, story yomukulu, Sheikh, amanyidwa nga Sheikh Abas Muhammed, yakubibwa obubye nnyo amasasi, abamba gamba, yali yatekebwako ne mpingu abalaba gamba baga mukuba mugongo so binji nyo tuze tujifollowinga era gwe abadde ekumide ku PROJOURN ndoza ensongo ojimanyi naye ate story ne kute banji olwensonga nti abantu banji bavuddeyo ne ba confessinga oba ne bamuwako bujulizi ng'omusajja abadde taina buzibu bonna na muntu yenna era okuba nti bamukubye amasasi to an extent nti n'amawulire amalala gazuse galaga nti olwamaze omukuba amasasi ne bamukuba n'empi oba omulambo gwe ne gukubibwa MP aba SFC ekikolwa ekyanyizizza abatuuze naye ate mu mbeera eyo Uganda Human Rights yavuddeyo nebanga eyingira mu nsonga eno. Human Rights yavuddeyo negamba nti egenda taking legal actions olwewa ku security agencies ez'enjawulo olw'ebikolwa bino bye bakola olw'ensonga nti mulimu abantu abebatta naye ng'ate babatidde bwemage oba babatidde bwereere olw'ensonga nti ebintu ebisinga okubassa oluusi tewabaawo na bujulizi. Era nga okusinziira ku police, police yavaayo negamba nti yagezaako okuresistinga arrest ne bamutira mu line of action. Ekintu Dr. Kizabesije kye yavuddeyo n'agamba nti omuntu ng'oyo civilian tosobola mutira mu line of action nga tayina kisi kyonna. Gwabamuse oba tomutidde mu line of action oba omusse oba kiyite murder tuchi consideringa kubeera murder not kumutira mu line of action ngate tembadde mu lutalo so ebintu nga bino bichalandira ddala nadala kuseeko ono olw'ensonga nti yalumye abantu bangi naye nga Uganda Human Rights Defenders bavuddeyo ne bagamba bagenda taking a legal action against security agencies olw'ensonga yokuba nti batta nga tebaba tute mu koti nga bata suspect nga tebaba tute mu koti so boba avuddeyo ne bagamba nti balina ogendako mu mateeka olw'ekikola kino kubanga abaana bangi abali mu kufa bintu bino yadde omuntu abazizza omusango ne mutwaliko mu koti tulabe oba guno omusango mutuufu oba si mutuufu abamu babatira bwereere otunuulira famire yono seeka abaana bagambye bamusse mu nju ne bamukasuka ebweru biki ne babasibira mu nju natandika omukuba omusajja tannadduka mutaddeko empingu ate bamukuba amasasi ate ne bavaayo ne bakola statement nti afiiridde mu line of action ekikolwa ekitali kituufu. So, ku PROJOURN Media, fetulinze ba Human Rights Defenders, basobola kubanga nabo bavaayo batuyambe ku nsonga eno ebikolwa nga bino. Osanga wajja kubeerawo steps ezitwalibwa bana ba security bayi ku bantu ku kitiibwa oba baleme kutabusi buli muntu gwe baba basanze. Likinga, commentinga, mwatuwera osubscribinge.